gyetulimu mu Uganda ddala ndaba tulinga ng'ali. Bwe tudde n'endowoozaamu ku mbeera gyetulimu bannayuganda nga ndaba tulinga ng'ali. ng'ali ekifaananyi kyayo kisanga ku bipande ssaako zibendera nga bagitimba. Ekifaananyi kyayo kisanga ku bipande ssaako zibendera nga bagitimba. Mu kkooti omulamuzi w'atuula era ogisangawo ng'agikulembeza ssebo. Ne ku ssente gye bakulembeza kabibeere binusu ndowooza zirina awonjulira. Naye kinnuma ogisanga mu ttale ng'esula mu mpewo ng'enkusumusula nazeeka ewammwe. So nga nayo yandibadde n'obuliri mu State House ng'esula na Pulezidenti gundi w'asula kubanga ke kabonero k'eggwanga na buli akyala mu Uganda ke kamwaniriza. Ndowooza lwakuba muwombeefu n'abantu kye bava bamujooga batyo embwa bwe zaabokola ne muziwa amayumba zeebaka enkusu olwayogera ne muziwa obutimba we zisula naye ng'ali olw'okuba mugonvu nnyo kaagana nsula mu ttale akaaba naye ng'asanyu olw'obugonvu kyova olaba kati bantwalanga batyo bannayuganda tulinga ng'ali. Kitaffe nkirabye tatwagala ayagala b'ebbali ab'ewaka yatukoowa dda taata nkirabye totwagala ab'ewaka yatukoowa ndaba wamma kitaffe tatwagala oyo ab'ewaka yatukoowa o gyetulimu mu Uganda nga ndaba tulinga ng'ali. Omukozi asiimuula ennyumba n'aginyiriza nga nayo ttuula mu ntebe kimugubya n'osanga omulwanyi w'amagye eyalwanirira eggwanga ng'asula mu ssubi obuyumba bw'ettaka osanga bannazirwanako eruweero ng'abulwa n'essapatu mu kigere ekyayambala n'osanga omusomesa w'e Masaka ng'omusaala afuna gw'essatu naye nga zaalema mu kifo ky'okusomesa abaana aba alowooza ku mpale nga nti egulusi osanga omusawo w'e Mulago ng'omusaala afuna gwa kkumi naye nga zibula mu kifo ky'okujjanjaba abantu obbawonya alowooza landiroodi akumugoba emisaaki kuba ne weetagenda kuba alowooza landiroodi ekumugoba ekiruddo kye n'omutwe ate n'olwala kkolera payipo zaayabika so we ginaasala maamusawo eyandikuyambika akula bakyamuli byabasukkako nabo ne beetamwa lwebeekalakaasa okukongeza omusaala mwaleeta b'ebbali mbu bano baadiba mu Uganda wano abaana bangi basoma naye banoonya emirimu mu butuufu gyabula mawarabu gye bandigenze ery'okukolera babadde zammazigeera n'abamu battibwa amataka abajjajjaffe wano ge baagula katukubya emikono okuttibwa tuttibwa wano abakyayina mu abawadde security so nga ffe tuttibwa era n'obujulizi bwabula ekyobugagga ekiri mu ggwanga mugwira bwajja n'ensimbi obutuuze bufuna sikumala kwetala munnayuganda n'otuuka n'okuvumibwa abakujooga ate be bali abeeri be twajuna Uganda zaabu naye nze kinnuma akatufu obwavu eno Uganda zaabu naye nze kinnuma akatufu obwavu ebikajjo ebisoka mu birima bungi ababirina abakaba bibiriite mu nnyumba kyokka nga bivaamu sukaali n'empapula sabbuuni naguna omwenge gwe tweyunira medda amadivaani bafunira mu ddoola ng'ate yabirimu omusanga n'omwola abaalima ebinazze ku kalangala anoonya waalima akamere n'awabulwa ng'ate okukikuula mu ttaka lye etteeka lyayita abakosi b'amayisa okulima ekinazze ku ttaka lyo oba ng'akutte ekyapa n'okibawa abange tulabye taata nkirabye tetwagala ab'ewaka watukoowa dda wamma kitaffe tatwagala ndaba ab'ewaka yatukoowa ssebo taata nkirabye tetwagala ffe saasani tonjagala ndaba wamma kitaffe tonjagala ab'ewaka watukoowa ssebo sebwe nkuba oluyimba ne lukola iti abantu bempa emirimu bawera n'olukumi sasula TV radio producer alukuba nsooka zimuwa TV radio producer alukuba nsooka zimuwa abatunda sidi abo nno bafuna library bafuna sente bo batwebaza bwe ntimba ekivulu sweet chips bia be basooka okufunamu ne bamalaya kulwa bakola n'abalogi mwattu bajjuza gavumenti eyanditwiso tusasula ate tutateko amateeka ga kutulemesa kkola mutunoonya okutusiba
naye ng'obuuza kye twakola. Mugaso gw'omuyimbi mu ggwanga gubeera munene lwa kuba gavumenti erwawo okukimanya. Laba fire bongole onoonya n'akabumbe mu kibuga ne kabula. Songa ennyimba ze buli mwaka zikubwa, bwe tulabira nti Krisimansi etuuse. Laba akafeero n'amani Moses Radio abasajja kale baakola. Moses Radio weyafaane mu mutwale kololo mu kisaawe ensomunaba. Naye ffe abalamu okusaba okukolerawo olungi mpawo ayinza okukunyega. Laba John Kakoma yayiiya oluyimba lw'eggwanga buli mukolo olusanga lukubwa, naye abaana be babuyana mbali eyo babuyana. Tata totwagala gwe abeewaka waruka owa ndaba. Tata nkirabye totwagala abeewaka waruka owa gwe. Tata nkirabye totwagala wangala yibene kane yagalire ku TV y'obujjajja. Kwefulukuta ky'otukola otwanise eri ensi bajjajja bamukwa.